n'okusobola okumanya nti Museveni yazaalibwa Rwanda. Kubanga ekyo nakimanya ku trip yange eyasembayo bwe nagenda e Kigali. Kuba nagenda e Kigali mu March of 93, n'enzirayo mu August 93, we baasayiningira ekyo kya Arusha Declaration. Nenfuna first hand information nti Museveni yazaalibwa Rwanda. Bwe najja n'egi publishing, neyuza Museveni kiyali ataddewo ekiteeka ekyo simanyi anti-sectarian law. Ekyo ne tukiyuza ne kivaawo. Naye nga abasinga bannayuganda bangi bakyalowooza nti Museveni munyankole. Songa tekibanga kituufu. I'm here to confirm and to tell you that the refugee from Rwanda, the so-called the president of Uganda, for us we don't know him because we didn't elect him, we elected Robert Chabulani Sentamu as the president of Uganda.